Bulaaya Anyuma era buli omu amwegomba omujjamu. Naye waliwo ebintu ebikuvuga speed emotionally nga bino bikwatirayo mu nsi yonna nokakkana n'omanya ndi watali waffe n'oguma n'ogumira ddala omutima ng'olina kubeerawo obubeezi naye ng'abantu ebyakasente byo biri kiriya era y'ensi ezisinga ensi ezisinga obungi okola akasenteko ne bakakuwa mu budde ekyo nno kisanyusa era kizzaamu amaanyi naye waliwo ebintu ebikuvuga mentally nga mu bino ngenda kukuwayo tuli ku reality show ngenda kukuwayo nga bitaano ebikyasinze okuluma buli muntu kantandikire ku musajja ekisookera ddala buli mentally buli muntu ava e Uganda era omanyi ogenda kuwasa muzungu kuba ffenna kye tujja nakyo naye teri kirumanga kumanya nti abantu bano banaaba wiikendi abasinga obungi nga mu nnaku ssatu anaaba mu lumu mu wiiki nnaaba nanaaba mu ennaku bbiri oba ssatu gamba ye after all naye wayipinga awo n'ajja n'olabira ddala ng'omuntu mukyafu ddala ekyokubiri abazungu abangu b'okufuna ye munene ennyo n'omukulu ennyo bano abasigadde abato nga sayizi yo mumala kugwirana omuzungu nga wa myaka 35 nga naawe olina 35 aba mukuluko kugwe ku lw'appearance ye kubanga be emyaka 35 baba bakutuse oyinza olaba omuzungu nga wa myaka 28 nga gwe oli waana nga gwe waana omusinga n'obuto mu ndabika naye nga ye muto neebakula bubi kati n'obeera n'omuntu ng'omulaba mukulu ng'obeera naye naye nga teweeyagala naye nga kyekiriwo oluusi onoonya nampapula embeera eyo ekwatirayo abantu bangi lwakuba tebasobola kugamba ekyokubiri kubeera ne ka conversation kakedde oyagala kunyumiza oli wano ne tukwata amayenje wano tugenda ku ssomero wano ne tubba ebikajjo wano ne tukola bweti naye nga gw'okanyumiza tebivaayo kubanga olulimi temulugatta emmere gye mulya eri different kubanga omuzungu by'ayagala birala naawe by'oyagala birala bo batekinga ebintu simple African man omanyi okulya esowaani nnamba n'olya enkoko n'oliraku bigundi n'oliraku greens n'oliraku ovacado n'olya bino bo baliwo obulamu babutwala simple alya kantu kali ize nnyo just a chocolate biki biki ekiryo ekyeggulo ne kiggwa gw'oyagala kusimbula sowaani ya mmere nnamba naye ng'olaba ofa ekirala e Bulaaya osoloberayo ne mukyalawo n'agenda n'ayagala omuvubuka omulalawo ng'omulaba oba n'omukwata n'omuvubuka omulala naye nga tolina ky'osobola kukola tosobola lwana tosobola funya mikono okugamba mbu oba kivubuka gwe kakuba ebikondo olwo oli munda manya ekirumanga mukazi w'okwenda naye nga tolina ky'osobola mukola n'abeerawo n'ajja just ize omuzungu omukwana omuzungu talagirwa abantu bangi mimi tebamanyi talagirwa tomuboggolera ngate nakusanze ne gundi ngenda kukuba ng'okigamba otyamu ngenda kukuba n'omusanga ne muno naye ng'olina kuyomba kasirise ize biki ng'olina kolima bukolimi tosobola kuyomba bina bantu tebabigamba n'ebinyiga n'obeera n'omwana omute ewaka myaka 13 nagamba dada ngenze kulaba boyfriend wange n'omugamba tojja kugenda nagamba I know my rights nga tolina ky'osobola kukola e Bulaaya okuba jimu ekifuba ne kikomeeri nze ne jimu nagivaako n'okuba jimu ekifuba ne kikomeeri emikono nga minene mizibu naye ng'ewaka omwana w'emyaka 12 akufutiza n'akukakkanya ku ttaka gwe nanyini boodi ng'ekomeeri n'omuboggolera n'agamba daddy toyagala kugenda mu jjeera gwe nkwatako obukwasa olabe n'adda ku ssimu ye n'ayingira ekisenge n'otuula n'otunulira muwala we w'emyaka 12 nga yakuwa oda z'olina okugoberera Bulaaya Anyuma Bulaaya Anyigamu Bulaaya Anyigira ddala bangi abavubuka abava e Uganda n'amalala mbaddemu ne miliyoni zange anangi ki nsobola China mbadde nkola bweti nali nnyina amaduuka olina abakazi babiri wanoonaobeera nabo abakazi babiri n'otuuka e Bulaaya abamu temumanyi omukazi n'akuleka ewaka ng'olina osigaza omwana amateeka nga olina okugagumira abasajja bangi ava e Uganda nga tositulangana ku mwana tomanyi nayo bamusitula ebyo byabakazi bibigo manyi onoonya ssente bulaaza wano bangi abatamanyi nti olina okuboobeza omukazi n'agenda ku mulimu ng'olina ofumba andirasitire wano waliwo abantu abamanyidde nti nkubira ku mukazi wange essimu ne tunyumya fawaazi
teka ko video kolo no kubesimu ne bagambo mkazi nti ndi ku mulimu bosi wange wali sija kusobola kwata najijjako atogena mukola ki ndi ku mulimu ali ku mulimu sente muzetaga ate bosi we wali period najijjako onobula olaba omuntu we bulaya nga kubide ku simu nakubuza kono kubira ku mama ona gama ha ero je ndi wala teliko networka oyo no muva kono kubira batobo nga bonna bali bize tuli kupate baba nja kudira nobera deep place enyama weri mu friji omwenge weguli buli kimu ekiri no binywa no nyo omwenge gate kukwata no li enyama ne kudda maji we gali tesobola gali aga kutamadda buli kimu akiri samadunga wakatuka kubali ya Uganda byalinga bya bay nobera mu mbera nga buli kimu ekiri olya bulungi osula bulungi TV weziri network kweri wifi kweri naye nga teweyagala Bulaaya mulungi nnyo naye akwatirayo naddala nga toyina mpapula noyagala ogendeko e Uganda kale wetaase ku bizibu ebimu ninga n'empapula toyina ng'oyina gumira wano omukazi n'akufuga n'ogulawo ennyumba n'ogula buli kimu n'owasa omuwala wano okawala myaka 25 ng'oli waana nikajja nikakolera amateeka ssebo nikayimirira ku firiji nikagamba ssebo ojja gifuluma nga toyina kyosobola kukola kanyama akawala kato myaka 2 nikakugamba blood ojja fuluma ennyumba eno nga kekawa ode waka Bulaaya sente jeziri n'ebintu ebyo tebyasobola bigamba zikati mbigambi Bulaaya anyuma Bulaaya anyiga anyigira ddala teri kiruma nga kola mbaga ng'okuva kusenga kojja abako nga tekuliko gw'oyita bulaaza yadde wadde abeddira omuziro naawe ne mukola embaga neggwa n'owasa n'ofumbirwa nga tekuli wa luganda lwonoolu aliko nga bonna abako bonna nga kawaani mikwano gyo nga be bafuusa abako be beetemyemu ne bafuuka ba taata maama bonna bonna n'okola embaga neggwa ne muli embaga nga y'amaanyi nnyo nno n'otekeramu ddala ne ssente miliyoni ziize emitwalo nga giigi omukaaga egya ddoola naye nga tekuliko maama wo tekuliko taata wo tekuliko muganda wo embaga neggwa nga bonna okuva ku ssenga kojja ab'enganda ab'emikwano abanaabuuza abako negwowa enkoko nga toyina bw'omuyita oyo ye Bulaaya teri ajja kukugamba ebyo kati nze nkugambyeko omanyi ekinyiganga okubeera n'omuntu nga wa kilo 2 nga mwasuze mu buli bwe bumu nga ne bw'omukwata mu kiwata emikono tegigguka sayidi ne sayidi ng'olubuto lubikka wano wansi nga waba ayimiridde toyina kyosobola kulaba obuto nga lubisse wano munene naye ate ng'oyetaaga empapula ng'olina okuguma n'abeerawo n'azimbagala mu buliri nagwa ku kitanda ne kikkamu bwe kituufu